Olikuwanda boy UG Kitalo bambi afiiridde mbulumi ate ddyo ssanyu jjerere eri Brisher Kash akikoledde maama we nabyo mbikuleetedde Don Asiyah ebya TikTok bimutabuseeko nabyo tobisubwa wamu naawe wenna kadaama weetaaga owulire ebintu bino n'amalala agasingako togasubwa. Twebazaako mwe mwenna ba subscribers baffe mwenna nammwe mwenna abalikinga video zaffe nti kyemukola kyamaanyi nawe ate na subscribinga tukusaba osubscribing ompeere neno video ka like tusobole okweyongerayo n'amawulire gaffe nga tunerabira ba sponsor baffe Hajat Kaloddo omulombi w'edduwa agamba gwe wenna alina ebizibu ebyenjawulo jangu akulombera edduwa oterere era nga osobola okumukubirako ku namba ye eri awo wansi oba n'omukyalirako wali ewakiso gy'akolera wamu ne ba Biva Organic Health and Natural Products nga bano bakujanjabisa obutonde emmere omuddo wamu n'ebibala era nga nabo osobola okubakyalirako ku matabi gaabwe ag'enjawulo wali ku kizimbe ekimanyikiddwa nga ekya Access Building oba n'obakubirako ku namba yaabwe eri awo wansi era nga ffe wano kuwanda boy UG ffe abaasalawo okutuusako amawulire go amatuufu agakwatagana ku ba celebrities bo ab'enjawulo kale katweyongereyo n'amawulire gaffe. Kitalo ate go maziga merere eri omuyimbi amanyikiddwa nga Irene Namubiru era nga kigambibwa ono bambi ye afiiriddwako anti we olunaku olwaleero era nga kigambibwa ye Irene Namubiru anti we abadde amubeererawo nnyo mu bizibu ne mu music we abadde amusupportinga naye katumusabire omukama bambi amugumye n'omwoyo gwa anti we agulamuze tisa ate ebyo nga tubitadde ebbali kyo kigambibwa waliwo kadaama afiiriddewo era nga kigambibwa ono bambi ye kadaama abadde akola mu kiyumba ekimu e Saudi era nga ono kadaama ye bambi abadde tanategeerekekwa bulungi mannya ge era ebisingako awo nja kuba mbikuleetera naye katumusabire omukama naye omwoyo gwe agulamuze tisa ate ebyo nga tubitadde ebbali ye Helen Lukoma atusobedde ate nga kigambibwa ye bbaawe avuddeyo n'amutabukira oluvannyuma lw'okumugulira eno emmotoka emanyikiddwa nga Range Rover era nga kigambibwa eno emmotoka ye bbaawe gye yamuwa ye Helen Lukoma abadde asazeewo okugifuula taxi naawe kambikuwe obyewulirireko nga ye Helen Lukoma akolanga ba taxi drivers tumale tweyongereyo n'amawulire gaffe amalala. Ate ddyo ssanyu eri maama wa Brisher Kash oluvannyuma lwa Brisher Kash okuvaayo n'awa muganda we ekirabo eky'amaanyi era nga kino ekirabo kye yamuwadde kyo kyabadde kya ggaali olw'ensonga za muganda we okupafoominga obulungi mu kibiina maama we avuddeyo ye bambi n'amwebaza olw'ekikolwa kye yakoze eky'obwagazi mu baganda be era maama wa Brisher Kash bambi ye ayongeddeko n'amwebaza olw'omutima obulungi Brisher Kash ye gw'ayina gw'asobodde okulaga ne mu baganda be abato era naffe wano kuwanda boy UG tusazeewo tuveeyo bambi Brisher Kash tumwebazeeko olw'omutima omulungi gwe yalaze muganda we era nga kino kyalaze muganda waabwe omulala era nga kino ekikolwa kye yakoze kigenda laga muganda waabwe omute omulala omuwala naye asobole okusoma ennyo naye asobole okwewangulira ku birabo bambi Brisher Kash tukwebaza nnyo omukama akuddizeewo we wajje ate ebyo nga tubitadde ebbali zo ensonga za Don Asiyah zikutte waggulu ne wansi oluvannyuma bukyakomawo e Uganda bwa TikTok bo bamutabukidde bamufudde kyakuzanyisa buli omu amuvumanga waasanze ate nga na zino ensonga ez'okwesimbawo ku bwa pulezidenti bwa Kadaama nazo zongedde okunyiiza abantu abamu buli lunaku kubanga buli lwe bakirowoozaako tebasobola kyebeera era nawe ngenda kuwaako ku nsonga zino owulire nga ba TikTok babyogerako tumale tweyongereyo n'amawulire gaffe amalala era nawe osobola okulekawo ekirowoozo kyo mu comment section oyogere ku nsonga zino mwe mukisemba Don Asiyah abeere president oba temukisemba naye nga Don Asiyah ekikuunyisanga akasirabo we n'otambula onyooka enswera owunya bubi yiga yakuyiseeko n'awunga kiki ekimuwunyisa ate Don Asiyah kumanyako famira yo Don Asiyah weeyeruse ekisooka olususu lwonna ne lujja nogenda oteeka ebizigo wano ku obwongo tokyalina amagezi kumanyako kyagamba mbu nina TV mu nju ne firiji erimu ennyama
Musimanya ina kateni. Bale bache ebiroto bya kubeera na faamu na ente nga ziri mu faamu namba go ina kilo. Bwogenda ku kyeyo wajjayo TV na firiji. Kumanyako Don Asiyah. Kali akasajja kakweba kako kali kamomba. Ozimbye konna kamunyiga amagumba. Don Asiyah watuuka dda mu myaka egifumbirwa. Nate yali akukinyeeko yadde okuwasa wiiki kumanyako. Oliko omuzimu guno omuzimu gw'okutebekako. Omuzimu gw'okudiba. Wadiba. Ngenda kutwala wasalongola dduzi takunaze akwakadagalo katawaze kumanyako. Kuba owunya. Oyasaamirira. Don Asiyah tosobola kubanga weeyerusa. Yenna mubi yenna yajja. Ate n'obanga tolina magezi. Oba yagwa mu asidi. Omanyi bamweyana ebizigo ebyerusa. Oba ina kweyerusa n'obeera mu nju nga toyogera totambula ku musana. Ne Don Asiyah unjera. Abalongo baamu. Don Asiyah olinga amatako ga president we Japan. Kumanyako. Awama. Ate ebyo nga tubitadde ebbali ye anti Kaduuka alina kyabagamba mu mwenna bakadaama mwebalekwe kumira kuwenda boyuj era ngenda balekerako eno vidiyo mugyerabireko. Akati nzo bbawo agali mu nkuubo bannayuganda bannanga abalungi anyongera batumirako yonna gye muli mu nsi ez'enjawulo mwebale kukola agali mu nkuubo. Bannayuganda bannammwe tusooke twebaze bannayuganda bannaffe abali wano n'abali eyo mwebali mwenna byonna bye mukola. Naye gempulidde ago manyi nze nnyina olugambo ekizibu kye nnyina lugambo. Gempulidde agali mu nkubo nti bannayuganda mukaabye nnyo timubonaabona gavumenti tebayamba. Wempulidde nkuwa gali mu nkubo. So mugenda kutandika okutikkibwa okuggyibwa mu nsi ze mulimu mukomewo wano mukolere wano. Ogenda kinyooma ekigambo kino naye era nga muyambiddwako bannammwe. Bannammwe babayambye nnyo okubanga mugenda kutikkibwa okukomezebwawo wano mu bitiibwa nno. Kati simanyi weetegese kyenkana woyina yena akataka oyina we wazimbye akayumbayumba akabibibi sigambye kumpeereza ssente ndi mukubuulira ekiriwo. So gwakyali obulungi ng'oli mu kiyumba okola lajja nampola sigala wooli. Okati basookedde Dubai mpulidde nti badda Saudi. Njagala okwongera okutegeeza nti buli wali ekiyumba ekirimu munnayuganda oba gwe bayita omutolosi essaawa yonna babatikkira bwereere kyasasuddwa. Nkugamba biriwo oba tonnaba kutolokawo oli mu kiyumba ng'okyalinawo emirembe nga tolinaba kweseetinga gira okyaliwo. Abali ebweru w'ebiyumba mwenna naddala abakola gino emirimu egyaffe agali mu nkuubo muli mu kutikkibwa omukka omu. Ennyonyi za bwereere zaasasuddwa.